Ibrahim Kasagemanya gange omulungi alaba najjo siziro kubanga otulaba nkwanirizaako eyakategatako essaawa eno era nga tusinzidde Makindye ewakuleekaana Kalanzi ono tusinzidde olunaku lwaleero tuzze ku mbeera eri mu kuyitingana mawulire ey'abato aba ghetto kids okuli abaana bangi nnyo Patricia nga yabakulembera ne kuddako ne ttiimu ye abalala bangi nnyo era nga wano wotulabira. This is the second time we are coming here. Omulundi ogwasooka twajja kufuna exclusive okumanya omwami ono yalina ebimukwatako ebitonotono. Tukomyewo mu part 2 nga miranga myereere biwoobe nga ebintu bitambula bulungi. Embeera eriwo kwe kubeera nti bano bagula ennyumba ebifaananyi bye tujja okuba nga tukuyisaamu n'essaawa eno by'oli mu kulaba essaawa eno bagula ennyumba eyo gy'oli mu kulaba essaawa eno era nga it is a big house. Omusomesa yali agezaako okukwasaganya abaana wano ne wali n'asalawo abafunire home bwe basinziira bagende okusoma bwe basinziira bagende okuba nga bakola emirimu gyabwe bajja ekyokulya n'embeera egwa mu kkowe eryo. However embeera eriwo essaawa eno amawulire ag'ennaku kwe kubeera nti ennyumba birungi si birungi. Ennyumba waliwo okusika omuguwa kubeera nti deadline ey'okusasulirako essente yandibalema okubiitinga singa nga waba tewali kikyuseemu. Negataako tutunulire embeera eno from the horse's mouth. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi gyebale naye ngera si bulungi kale so nawe gyebale koso. Buuza ku balungi abatulaba. Ya abalungi abatulaba abali ku Wolokuso Extra n'omukulu Ibrahim Kasa. Embalamusizza mwebale kubeerako nze bampita Kavuma Dauda founder tenga manager Triplets Ghetto Kids Uganda. Yes, okay, basically tujja kuyita mu bwangu obw'ekitalo. Yes, sir. Embeera eriwo essaawa eno. Yeah. Briefly tunyonyolemu. Yeah, nti embeera eriwo essaawa eno twagula enju. Bwe tumala okugula enju tusasulako ssente twasasulako millions 10. Tutasula millions 18 nenga ennyumba egula millions 210. Ennyumba eno twagigula teri bweti twagigula nti renovatinga netugizimbako ebintu ebimu netubiteekako naye nga okutuusa netwagigula mwezi twayingira wano ennaku z'omwezi nga 5 then omwezi ogw'ekumi omwaka oguwedde 2018 then nga batuwadde omwaka gumu okubanga tusasudde balance akolaki abulayo millions 18 12 mu gw'ekumi ng'ennaku z'omwezi 5. Ebbanga eryo twakisuubira ssente nga tuzifunye netutakola ki tetusobola zifuna. Omwami najja n'aŋŋamba ŋŋenda kwongerayo emyezi 2 paka Desemba ono nga waggwerako tulina okuba nga tusasudde millions 12. Naye nga emabegako nti nasooka nesasulako millions 10 at first nga nzija wano then nemala nefunayo millions nefunayo emitwalo 2.5 egya dola French Montana zeyansindikira zeyatuwa eza video ya famous gye twakola then nezigattako nti bw'ojjako omusolo gwa gavumenti n'ojjako like ne rate banka gyebekuwadde kati nefunayo millions ali 7 nenzigwatta nengatta 10 neziweza millions nga 8 then ne saving gwe twalinamu awo netuweza millions 9 nomutopinga ku 10 liri wasooka okuwaayo negibeera 10. neziwera millions 9 mu something kati netuzikwata netuzimuwa. Omwami n'atugamba kati deni muje nemusaba tuyingire muki mu nju kati bwe twayingira n'atuwaako side emu era njasaba kulibulo olage side gye twakola ki gye byatuwaako omwami ne gye yasigaza kwene enju. Awo nyine bw'oba opozingira mu kijja kitya okuba waako wingi emu n'asigala mu wingi emu kyajja kitya mwekiri mu ndagaano? Mu ndagaano tekirimu. So kijja kitya? Anti ntino yali tetunnamumalayo ssente kati ngo tulina omumalayo ssente okutuwa enju yonna kati ye nti alina okusigazaako side etya side emu aberemu paka tunamalayo ssente atuwa enju eyo. Bwe wali ogula ennyumba eno ng'otandise ogisasulako mwakozesa LC mwakozesa bannamateeka mwakozesa nkola ki okubanga
okukkaanya okwo okugula ennyumba? Twakozesa baloya. Yes. Baloya baali bani between the two parties. Lawyer wange bamuyita Stella naye nga company njerabiddemukko bagiyita kozi balina olulimi lwe babayita babayita baani naye nga mberabiddemu bali awo nga ku mapeera ekizimbe kiri awo ekikadde eyamuka waggulu bwe bali be twayitamu okukola endagaano eno. So baloya baani abakola endagaano? Ababo ababe abaffe abammwe. Akawaayiro kaalimu mu ndagaano gye mwakola nti wakusigaza wingi emu paka nga mumazeyo okusasula? Twakitegeragana like nga gentleman's agreement like ne tutegeragana nti nno bwe nkuwa enju like bwoti olina okukola ki okusigala nina osigala mu paati eno kubanga yaŋŋamba nti naye alina waalina okudda ate alina okukolawo so nyina asooka mumusasula akolewo ayingire then nafa atuwe space. So mukyo yatunda talirwedde kutunda? Simanyi. Omulungi atulaba Ibrahim Kasage manya gange tusinzira Kampala Uganda East Africa tulina omukulu amanyiddwa nga Kavuma Dauda founder stroke CEO Ghetto Kids Foundation oba Triplets Foundation abasinzire Kampala Uganda multi award winning group of children baddukanya era balabirira. Mode of payment yaleeta mu ndagaano yamwe? Twalina omuwa emirundi ndowooza twakiziganya nga tulina omusasula ssente nti bwe tuweza like nga half of it oba nezisukamukko aveemu mu nju esigadde yaŋŋamba nja mumusasula nga nki mpola mpola nti yaŋŋamba topapa ojja kunsasula ki mwakanya nti half of the money aba ava mu nnyumba n'asigala ku wingi emu aba ennyumba yonna yonna agikola ki so agituwa ku miliyoni 2 mwakamuwaako 108. Lwaki akyalimu? Nange simanyi kubanga bwe twaweza yaddamu mugwomukaaga awo nancekinga naŋŋamba ndaba muli abantu bangi mpayo miliyoni 3 nkuviire mu nju mwegazanye mubeere free kuba abaana right now beegottese kati nenteesa n'abaana ne bagamba tetulina minzi yonna gyetufuna ssente okugjako okutunda emmotoka eya Ghetto Kids gye tulina etutambuza etutunda Alphard twali tutunda miliyoni 24 nga omanyi tebazikuwa zonna ne bampaako za miliyoni nga 2 obimanyi olina okuwaako ne bulooka netusigazaako nefuna miliyoni nga 19 awo nekwata miliyoni 18 nenzimuwa omwami nga mmanyi agenda ava muki mu nju nasigala nga ali mu nju ate nga muwadde ezo ssente nasigalayo kati niwayitawo ebbanga neriggwako kati najja naŋŋamba ssente nemugamba right now ssente amatabi gembadde nsuubira ofunamu ssente embeera tetambudde bulungi okuva omwaka otwajjawa wano ebintu bibadde tebitambula kale buki bulungi emirimu tegitambula emirimu tugifana nnyo mu Christmas days ngaebbanga likolaki kati naŋŋamba okay ngenda kwongera naŋŋamba njagala nju nemugamba ssente sirina ssente naŋŋamba ngenda kwongerayo emyezi 2 wegiggwako ogwa 11 neguno ogwa 12 ogwa December bwe ziggwako ng'ennyumba ekulemye okusasula nga linampa ssente zange then awo ng'otandika sulamu busuzi nga nkubala emyezi nga ntema ku ssente ziri ze wakolaki ng'emuddira ekyo kyebayita ki? Kyebayita obubbi, obwenkanya, obufere, obunyazi oba obutujju? Gwe ng'omusomesa omusomesa asomesa abantu ekyo kitaminga otya? Bubbi, bunyazi, buntu bulamu, muzira kisa. Omuntu ogaa nti kati ssente ze wampaako kanziteme zinzirire ntwale ennyumba. Wakitaminga otya? Bwe yakikugamba mu matu, what came into your mind? Nalaba nga atandise okumpanya kubanga nga ndaba twatambula bulungi naye ng'ogamba ate ntandika okunziriza ssente kuba yaŋŋamba emirundi 2 either tunda ompe ssente zange oba osulemu nga ntemako ki nemugamba ekyo sisobola kusula mu nju nga otemako ssente. So ku options ebbiri ze yakuwa ey'okutunda oba okusigalamu bakubala emyezi giggweyo otambuddeko na option ki? Nali ngenze naye akutunda. So how far with it? Naye okutunda abantu abalambula enju n'okugula si kyangu ky'okugula mu bbanga eryo.
nti olaba olusobera n'essaati mu dduuka n'omala emyezi 2 nga mweri tonagitunda watove n'ab'emmere badibya kati embeera eyo nendaba nga ntiddemu nyinza obutalemererwa kutunda mu time ate nga twali twakola endagaano nti bwe like esente ezo ziba zisigaddeyo ebbanga bwe liyitako tunosasula 20% mwezo sente. Thank you. Abantu balegadde okumanya ebiwandiiko ebyogera ku nnyumba eno oba ettaka wano ennyumba weetudde biriwa? Ebiwandiiko tubiina naye nga like ebyogera ku nnyumba omwami yalina kuba nyina sasula sente ampe alina ekyapa no wano wa kabaka ebeera ndagaano wa kabaka so kati ebeera ndagaano gye twakola. Abantu balegadde okumanya mwakola akabaga nga muyingira ennyumba eno so olwaleero ate mukaaba nti batugoba mu nnyumba etulemye okusasula so which is which? Twakola akabaga kano naye nga mukyo nti twalowooza kubanga bwe twamala naleeta bano abaana kuba yali surprise baali tebakimanyiiko nenjagala mbaterewo ekintu nga kino kati neŋŋamba nti French we yansirikira ziri ssente ezeyo vidiyo nenzikwata nenzisasula ku nju ne abaana ne baleeta wano bwemala obaleeta wano nembalaga nenkate abantu kemwalaba then afterwards French Montana kuba nali nsuubira nti yatusuubiza ssente we twagenda mu BET nga tumaze BET yampita mu kisenge kye nampa omutwalo gwa $. Bwe yamala ogumpa naŋŋamba ngenda bbawo emitwalo 10 ejja $. N'aginsuubiza ne mugamba nedda njagala tugende mu ddiiro ffenna kitugambe ng'abaana bakola ki bawulira what he said najja mu maaso n'atugamba twalina essanyu lingi so nali nsuubira nti afterwards wetunaba tumaliza ebbanga maybe ajja kukwata tungere ssente tumaleyo eki emitwalo gino 10 French Montana gye yabasuubiza kaali kasiimo mwali muzikoleredde nedda kaali kasiimo kuba token of appreciation kuba yatugamba nti kacyanga bya twakolangako vidiyo emutunze nga yaffe kitegeeza n'agamba nti twamuyamba. That's great. Nagamba nti ajja tuwa ssente. Thank you. Abantu balegadde okumanya interview gye nasembayo kola naawe wano owannyonnyola abaana abo nti alina account e Bulaaya gye bayita Child Trust Fund. Olwaleero luno tewaliwo possibility egenda ku withdrawing ssente z'abaana abo zibadduukirire mu kizibu kino? Right now ziri ssente tebazikwasaako tebazikuwa okujjako ng'omwana awezezza emyaka 18 bwe bakwata ssente zo ne bakola ki ne bazikuwa so era still ezo ssente zikyali under accounts ezo teziri under me zikyali under eyo ziri accounts mmeka buli mwana every child alina okubeera olina abaana bameka? Nina bali abaana bali kwa twali 10 which is bali abaana 9 so abaana 9 abalina account mu America naye omwana asinga obuto alina emyaka emeka ku bano 9? Kwabo alina emyaka 8. Asembayo buto alina emyaka 8 right. Asinga obukulu alina emyaka emeka? Ndowooza agenda kuweza emyaka 18 kokode. Ajiweza mwaka ki? Kyemanya ayinza okuba nga ajiweza mwaka ogwo ogujja. Omulungi atulaba tulina musomesa Kavuma Dauda embeera eriwo si ya ssanyu eyungula amaziga baagula project baagula ennyumba eno basobole okuba nga bafuna obwannannyini ne bwe basinziira okutandika obulamu. Ennyumba ne bagisasulako ekitundu kya ssente naye nga olunaku lwaleero baweereddwa emyezi 2. Emyezi 2 gino gigwayo December 2019. They will either lose the house oba nyini nnyumba yagibaguza waba talina kisa agenda kubanga abafiiriza ennyumba bamanya bagenda kuba bafiirwa ennyumba bafiirwe ne miliyoni 10 kye baawaayo so it is a double loss, it's a double tragedy so beetaaga kubanga badduukirirwa mu kavuyo bw'okununula ennyumba eno n'okufuna essente walabibwako wa speaker wa parliament ya Uganda w'ekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga. How far era mwatuuka ku ki? Olunaku olwo lwe twagendayo twali tugenze kumwebaza kubanga yatuwa chance ne tuperforminga mu Commonwealth ey'enkaaga-mwena enebaddeyo emunyonyo kati twamwebaza ne tugenda even ne awards ezo tuze tuwangula ne tumunyonnyola era nga ye mama waffe fan ayagala nnyo abaana abo so kati n'atuwa platform eyo kati then nambuuza biki
byenjagala akole ki atuyambeko nga maama ne munyonya ne mugamba nti ennyumba yaffe twaswako ssente bweziti naye bangi ba ssente bweziti so nangamba ajja kuba ayogerako naffe kagenda labe kyanakola naye nga kale right now simanyi oba ali mu ggwanga naye nange nindako okuba feedback ajakola ki gyali otemye empenda ky'okununula ennyumba eno ebyadda right now mbadde sinafuna kintu kyonna okugjako abantu okufuna amagezi ag'enjawulo okuva mu baki mu bantu ab'enjawulo okuba nga nginunula naye nga nze financially right now nze ndi down kuba abaana like ng'abaana omuwendo ogwogumanyi gwendabirira you get you know bawa school fees balina okulya balina okunywa balwadde ate bwe balwala ebiseera ebisinga wano balwala lumu ndi bwe kiba kifuba bonna bakirwala beba infection bonna bakola ki. Thank you. Yeah. Waliwo endagaano eri mu kutambula ku social media gwe wagipostinze? Ya nze nagitaddeyo. Endagaano eyo eraga nti omuguzi ye Kavuma Dauda atunda Mansur sekatawa Mansur yatunda ennyumba eno sekatawa Mansur omuguzi Kavuma Dauda endagaano eraga nti omulanga gw'okuba okuba gw'abaana naye ng'ennyumba yiyo okinyonyola otya? Ekintu ekyo bassebo ne bannyaba abandaba wano Ibra ennyumba eyo nze sandikedde ku makya nenjiteeka mu mawulire sandikedde ku makya nenjiraga abantu ng'ennyumba yange lwaki ekyo sobola kikola so ennyumba nze nagikola tosobola kumukolera ku makya ne webba ennyumba nagigula nga njigulira abaana bano babeeremu tusinzirewo ffenna zibula nsobokera ku makya nenfa geto kidogena okubeerawo okisegera so ennyumba nataddeyo kapaati nayagadde infact lwaki nagitaddeyo abantu abamu babadde bagamba nimba Kavuma onoonya bintu byo simanya biki nenjagala balage kyova kuliko sente ze twasembayo okusasula millions 18 zembadde kunyumyako zeziriko ne balaga balance 10 mu meka mu 2 nti omuntu asayininga ku bintu bino byonna byenabirani Kavuma Dauda n'abantu abalala abeera wa witness n'abantu abeera mu ghetto kids abanyamba okulaninga bana abana tebasayininga ku ndagaano kwa bali mayina accounts ezo zonna n'ebintu byetubadde tukola ne Montana byonna nzabikola ki nzabisayiningako mbadde n'abaana ano okumala emyaka kati giringa 10 ekisegere sisobola keera ku makya nenkola ekintu nga kino nti nkitwale ekintu ky'abaana nkitwale waki nkiraga bannamawulire endagaano gy'okola eba mpanvu endagaano agreement eri between Sekatawa Mansur and Inspire Triplets Ghetto Kids which is the NGO eyaffe Ibra Sengo nsobola okulaga ku banjiziina ne abo basobola osembeza ne balaba endagaano etugamba mutudde ku bugazi ki wanetaka liri ku nkaaga then liri nkaaga ku nkaaga bensuubira if I'm not mistaken si kikisuka mukaga kosa nkaaga kisuka no kiri nkaaga mu emu nkaaga mu 2 nkaaga mu 3 bizo nga ebiri okay liri ku nkaaga mu emu n'obutundutundu mukaaga ku kkono ku ddyo ne libeera 5 mu 4 then mu mambuka ne libeera nkaaga mu 3 n'obutundutundu 4 ate mu maserengete eno gyenkubi omugongo ne libeera nkaaga mu 2 n'obutundutundu 4 wonna awo tuli mu fuuti bwe tuwogerera okay so kati eno yendagaano eraga njagala nze sagala gisoma ibya gisomera abantu obalebe ani agula ani aguza endagaano esooka bagiwandiika mu peeni iginasasulako obukadde egamba okudipositinga ku nnyumba ze miliyoni 10 era nga ennyonnyola ebintu byonna tujja genda kwene yakolebwa lawyer ene yasooka yakolebwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 yendagaano yasooka lwe yakolebwa era nga eraga nti ababaddewo agula kuliko Kavuma Dauda ne kubaako ababaddewo bakyala b'omwami yalitunda ennyumba eno bakyala 3 n'omwami ewookuna. Thank you so much. Then eno yendagaano yakolebwa wakati wa omuguzi ne balooya
era nga egamba nti Republic of Uganda agreement of sale of land. This agreement is made on 5th of October 2019. Eyasooka linga 3 ogw'omunaana 2018. Thank you. Eri wakati wa Sekatawa Mansour yatunda wano ate ng'omuguzi omuguzi actually wano wavudde emberebezi. Ndabye nnyo abantu ku social media nga ekintu kino wabaddewo okusika omuguwa ku social media ng'abantu bannyonnyola ennyumba ya mwami ono. Ennyumba si ya Kavuma Dauda, but Kavuma Dauda bought the house on behalf of the children, be baana aba ghetto kids. Era nga wano bakulaga nti the seller oba vendor mu lulimi lwa marketing abeera Sekatawa Mansour, then a purchaser omuguzi company bagiyise oba group bagiyise Inspire Triplets Ghetto Kids mu bracket an NGO. Era nga balaga nti NGO ennyumba yaguliddwa NGO oba yagulibwa NGO. So wano wabadde emberebezi ey'amaanyi ennyo nga bagamba ennyumba ya mwami ono. However okusinziira ku ndagaano ennyumba eraga nti yatundibwa Sekatawa n'egulibwa NGO eyaba Ghetto Kids. Bino byonna it's a document ey'epage 1 2 3 it's a 7-page document. Era tujja kufunamu just ebikulu ennyo wano awali disputes. Balaga all disputes arising out of or in relation to this agreement, including any question regarding its existence, validity or termination, may be referred to mediation before presenting the dispute to courts of law. Nti banaatuula ne bakkaanya singa wabaawo okusika omuguwa oba obutali bumativu oba awatali kukkaanya, banaatuula ne bakkaanya before nga tebannagenda mu courts of law. Then whole agreement. This agreement constitutes the whole agreement between the parties as to subject matter hereof, and no any other agreement, representation or warranties between the parties other than those set herein are binding on the parties, save for the sale agreement dated 30th of August. Nti abali mu ndagaano eno be banaatuula okukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno, tebaabeerenga na muntu wa bweru kuleetamu bwongo oba magezi ge oba okuwabula. Then point endala etalina kubuukibwa okubuusibwa amaaso abaaliwo mu kugula n'okutunda ennyumba eno n'ettaka. Sekatawa Mansour yatunda vendor stroke seller. Abaliwo presence ababaddewo n'olulimi lw'ababulooka abaagala ennyo essente ze batakoleredde ababaddewo ne bafuna essente awo ez'ejjenjeero. So kuliko Fauzia Mansour, kuliko Ataka Mansour. Bano bakyala b'omwami. Nnyini nnyumba eno yalina abakyala 3 nga buli mukyala ali wingi emu. Era bwe yali atunda ennyumba eno mwami Sekatawa Mansour, bakyala be yabategeezaako obutavaako mberebezi esika muguwa nti otutundidde mu nnyumba nga tetumanyi. So awabadde emberebezi eyawali nga bagamba nti ennyumba ya musomesa waawano in the presence of Kavuma Francis. Yani Kavuma Francis oyo naye ali ku kibiina kuno, ali mu kibiina kya Ghetto Kids. In the presence of Nabulya Shamimu, yani secretary wa Ghetto Kids. Yes. Okay. All in the presence of an advocate, je bayise company bagise company bagise omaye ntu by'amateeka bino. Company bagise Jingo Sempija and company advocates. Beba draftinga endagaano eno. Era nga wano omukyala amanyiddwa nga Nantege Stella lawyer wammwe yakanolujinga endagaano eno ne recipient of all the money n'okukkaanya. So signed by Kavuma Dauda, purchaser stroke buyer
on behalf of the Ghetto Kids. That is Inspire Triplets Ghetto Kids. The company etwala abaana. Wabaddewo okusika omugwa kw'amaanyi nnyo ng'abantu balowooza ennyumba yo. Maybe ne date yawo weziri zetwakomako awo nga zolina okuba ennyumba wetulina okuddamu okusasula ssente ndowooza. Okay, being further payment respect the sale of land stroke Chibanja with the developments here, they are on straighted Kalan zone, Kulekana Salama Road, Makinde Division. That is October 5th, yes. 2018. Yeah. There is still an outstanding balance. There is still an outstanding balance of Ugandan shillings 102 million shillings only. Ebanja eribabanjibwa lya miliyoni 10 endagaano eno yasemberayo ddala yakolebwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokuna omwaka 2019 okusinziira ku kiwandiiko kino. Wabaddewo okusika omugwa kw'amaanyi nnyo ku social media nga buli omu alina version ye, bagamba ennyumba ye, bagamba ennyumba yaani. Luno oluzungu tujja kusaba abaneetaba mu nsonga zino babeere nga bamanyi nnyo oluzungu. You know, olulimi oluzungu luno luli bit technical, terulina nnyinirwo. Luzungu lusumbwamu, terulina mumanyi, terulina ayalusoma n'ataalusoma. Naye nga embeera eriwo, nze kyenja okusimbako essira kiri kimu nti ennyumba yatundibwa Sekatawa Manisul neguzibwa Inspire Triplets Ghetto Kids and NGO. So this is the agreement, sales agreement kwe batundira ennyumba eno. Wetuli olunaku olwaleero era nga wabaddewo okusika omugwa kw'amaanyi nnyo nti ennyumba ono yagyegulira naye omulanga agukubira abaana, which is not true. I'm here to clarify n'okwasataininga endagaano njirina mu ngalo wabula si yakutambula nayo ya kulabako wano njiddize bannyiniyo era naawe wenja okusabira wano nti looyo omu yagaaye endagaano mu kooti n'agibuzaawo. Endagaano eno wekiba kisoboka waali gikwekedde ddala nawala nnyo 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 nga bw'olaba ekibumba kyo nti Katonda yakikweka mu mutima munda eri mu mbiriizi bwe waalikwesa endagaano eno, because anything can happen. Naye nga abalungi abatulaba balina gye musinzira okubanga mutulaba tuzze okuclarifyinga oba okuttaanya ku nsonga eno. Ekiwandiiko kikino ekiraga okugula kw'ennyumba. Waliwo n'ekyala kye twabuzizaako ekyekyapa bagamba title to the property, the subject of this agreement shall pass to the purchaser upon payment to the final balance in clause 1 section B above. The vendor shall hand over all documents relating to the land / stroke Chibanja, the subject of this agreement. Singa nga bano baba bamaze okusasula ne bamalayo ennyumba we banaaweerwa ebyogerwa ku nnyumba eno yonna byonna. So ye mbeera eriwo. Lastly nga tuwunzika musomesa, what is the way forward ku nsonga eno? Ku nsonga eno abantu bangi bavuddeyo ab'enjawulo nga bagamba bagenda kubanga batuyambako, either bangambye bayinza okukolayo kubawa promoter omu yagambye nti asobola otuyambako okukola show, abantu ne bajja ab'enjawulo ne basonda ki ssente ne bayingira ne tufunamu ssente. Then abantu ab'enjawulo babadde batandise okunsindikirayo ku ssente ndowooza sofa giri emitwalo 20 kubanga waliwo n'abaana b'essomero abasindikidde kakaaga babadde abaana bana nga bagamba tebaagala, babaddewo ng'atambuza ekintu kino nga tebaagala tukiruzinge. So kati ye embeera ebaddewo right now gye naakafunawo omulanga oguliwo. Okay. Abalungi abatulaba eno gye musinzira okubanga mutulaba mbasaba mudduukirire. This is a good cause. It is a positive objective cause. Mubadduukirire balabe nga bambi abaana bano tebagobwa mu nnyumba eno, because moment gye balimu it's a trying moment ya kugezesebwa si byangu. Tusaba Allah abateeremu bwangu mu mbeera gye mulimu ey'okugezesebwa. Okay, lastly nga tuwunzika omuntu yena yagadde okudduukirira akola atya? Obuyambi esimu maybe mobile money eri 0771 850 668. One more time. Eri 0771 850 668,
oba osobola okusindikira still Western Union Instagram Western Union MoneyGram triplet email ghettokidsuganda@gmail.com oba ngenda kubanga sharinga bank account era eri mu Inspire Triplets Ghetto Kids sente ezo basobola gikola ki oziteekako mu bank eri Barclays ne maybe nsobola okusharingirako ebintu bino kuba tugenda biteekako kuba twasigaziza Instagram yokka so tusobola obiteeka ku Instagram YouTube bagibabyeko YouTube bagiba then Facebook bagiba oba ne ku mikutu gy'abana abaana egyasigalawo tujja kuba tukola ki tubisaako abantu be UK mwatuyambala nnyo oluli omulundi Patricia yafuna accident ne Fred sorry ne Alex manyi lisa emusobola tuyambako abe UK Salabedi ne n'omukulu Jose Jobs Link n'abe US Jose Jobs Link Ashalav Kalera Mary Ngabire Richmond Promoter South Africa Ali Mawale Joweria Ali waliwo muzeyi wange Nsubuga awo e Boston tata muzeyi Nsubuga e Boston waliwo ne muzeyi wange Emmanuel Muwonge nga nawe oli mu America awo tata nkusaba odduukirire ndwawo kusaba naye nkusabye tata nfukamidde odduukirire through me Ibrahim Kasagemanya gange yatagenda made in Uganda for Uganda the leading exporter importer of all East Africa well over second to none other than myself njala kwebeza timu jetukoze nayo chiza laja upon yourself my good brother Idris my brother always forever for whenever laja upon yourself Tony Senabuli big on yourself Daniel Muga big on yourself 1 KP representing the rest of the world. Large upon yourself, KP, PK. I love you so much. Mubere bulungi, mweraba.